أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم basiramu bannaffe aba Uganda eno yonna tubayozayoza okutuuka mu mwezi guno ogw'amatendo omukulu Ramadan nga y'emu ku mpagi y'obusiraamu. Twebaza Allah olw'obulamu ne twebaza Allah olwa ddaawa. Nitwebaza bonna bamemba aba Union of Muslim Women abazze emyaka gyonna nga baleeta ddaawa eno nammwe abagiwuliriza. Tusaba mutugoberere mu Ramadan ng'era nate UBC partner waffe omulungi TV ya Uganda yonna etuwadde okubeera nti tuteeka ddaawa nga tugiteekayo okuva ku ssaawa 4 nga mawulire g'essaawa 4 gawedde ez'ekiro. Kati olwaleero tuyina executive member waffe nga ye Hajjat Hadija Kibira. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bannange mwenna abooluganda abampuliriza era abandaba twala omukisa guno okubalamusaako n'ekiramuso ekisinga ti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nga Hajjati Farida wabagambye amanya gange nze Nakimwero Hadija Kibira nga nkola wamu n'ekibiina ekiyitibwa Uganda Muslim Women Vision, ekimu ku bibiina ebyegatta okukola Union of Muslim Women and Organizations mu Uganda. Nange okwegattako ku Farida ntwala omukisa guno okubaaniriza okubagaliza omwezi guno ogwa Ramadan okubeera omulungi gye muli, era nensaba Allah atusobozese okwenyagira empeera zonna eziri mu mwezi guno. Nga bwe mpeeredde omukisa guno gwa leero, njagala okwejjukanyako okubeera nga twejjukanyako ku mwezi guno ogwa Ramadan, ng'era omusomo gwaffe ogw'olwaleero tugenda kwetooloolera nnyo ku kutuba ya omubaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama eyasembayo ku Lwokutaano olusembayo omwezi gwa Ramadan guteekwa ki gutandike. Omubaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mu kutuba eyo yatukubiriza n'agamba nti abaaye mmwe mwesiimye nnyo mmwe abasangiddwawo omwezi guno nga gwe gumu ku myezi egyenkize nnyo mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala. Era n'atugamba nti omwezi guno gwa mukisa, era nga bwe tugumanyi Qur'ani bwegwogerako, omwezi gwa mukisa, omwezi gwa kusaasira, omwezi ogwaki ogw'okusonyiwa. Nga bwe kitugambibwa nti ennaku 10 ezisooka ziba za rahma mukisa, ennaku eziddako zibeera za kusaasira, ennaku 10 ezisembayo zibeera zaki za kusonyiwa. Kale twesiimye ffe abaliwo olwaleero abasangiddwawo omwezi guno, era tubeere nga tukitendereza nnyo Allah tabaraka wa ta'ala atusobozeseza okubeera nga weetuli. Bangi bannaffe batugenzeeko oba oliawo abandi badde baagala era nga basobola n'okwenyagira empeera nnyingi mu mwezi guno, naye ffe abaliwo tuli ba mukisa nnyo nga omubaka sallallahu alaihi wasallam yakola ki bwe yatugamba. Omwezi guno omubaka Rasulullahi yatugamba nti omwezi guno gwe gumu ku myezi egisinga emyezi gyonna ewa Allah tabaraka wa ta'ala, era nga omusana mu gwo kugamba okubeera obudde nga bwa misana businga bwe businga obudde bw'emisana bwonna obw'emyezi gyonna emirala. N'ekiro buli kiro kya mwezi guno kiro ekisinga ebiro byonna eby'emyezi giri gyonna
emirala. Essaawa zaagwo buli lunaku lulimu essaawa 24, naye zino essaawa 24 buli lunaku mu mwezi guno ogwa Ramadan zisinga essaawa 24 ez'emyezi gyonna emirala. So mwezi mukulu nnyo ewa Allah tabaraka wa taala, era gwe mwezi Allah mwatuyitira abagenyi be, kubanga Allah yatugamba nti omwezi guno ye kennyini ebikwatako yabyekola ki, yabyemalira era yabikola ki, yabisasula. Lwaki Allah yatugamba nti tuli bagenyi be, tubeera bagenyi be mu mwezi guno? Lwakubeera nti tubeera kumpi nnyo naye mu mwezi gwa Ramadan. Buli mukkiriza yenna aba atutte omwezi ogwo kyegutegeeza kyennyini n'akikolerako, abeera kumpi nnyo n'ani? Abeera kumpi nnyo ne Allah. Kyova olaba nga Allah asobola okumusaasira, asobola okumusonyiwa, asobola n'okumuta n'amugja bw'aba nga yali yawandiikibwako omuliro, oba nga byabadde akola bya mu muliro, naye omwezi guno ne gumusaasira, n'amusaasira n'amusumulula n'amugja n'amugja mu muliro. Mu mwezi guno omubaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti buli lussa lwossa oweebwa empeera ng'eyo oyo ajjukidde ani? Allah. Naddala bw'oba nga wakoze eki? Wasiibye. Okussakossa naddala abaana abasinga okubeera nga bakaluubirirwa eri abantu hajati, enjala ng'ebaluma n'ebalumira ki? Kati abo buli lussa lwassa Allah abeera nga amuwaamu eki? Empeera y'oyo omuntu ajjukidde Allah. Tumanyi okujjukira Allah mu kumutendereza, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, naye wanne bw'oba ossa bussi nga wasiibye obeera ng'oyo ajjukidde ani? Ajjukidde Allah. Era mu mwezi guno okwebaka kubeera kusinza, kubanga tukubirizibwa okubeera nga twebakako ki? Emisana. N'emirimu gyonna gye tukoledde mu mwezi guno Allah abeera nga agikola ki? Ng'agikkiriza. Era buli kye tusaba Allah abeera nga akikola ki? Ng'akyanukula. Kale bannange, baganda bange mwenna kyenva mbakubiriza tubeere nga twesunga. Guno mwezi gwa kwesunga, mwezi gwa kweddaabulula. Tubeere nga tweddaabulula, tubeere nga tusemberera ddala okumpi nnyo n'ani? Ne Allah tabaraka wa taala, mu kubeera omugenyi we, abagenyi be mu bikwatagana n'omwezi ki? N'omwezi guno. N'olwekyo baganda bange mwenna abasiibye oba abasiiba oba abanaasiiba, mbakubiriza tubeere nga tusaba Allah waffe, tusabe Allah nnyo n'emitima gyaffe nga miki? Nga mirongoofu. Tubeere nga tetumookinda, si bya kulimbalimba. Mwemanya buli alagamba nga ali awo yasiibye, naye nga byetusiibye abantu abasinga babeera nga babitukubirizaako, tetusiba busiibi ki? Njala. Nobeera nga enjala ekulumye naye tusiibe ebintu bingi, era muno musomo tugenda kulaba nga Allah atugamba tusiibe amatu gaffe gasiibe, ennimi zaffe zisiibe, amaaso gaffe gabeere nga gakoze eki? Gabeere nga gasiibye. N'olwekyo tusabe Allah wamu n'emitima gyaffe nga gikola ki? Nga tuli balongoofu, mirongoofu, Allah asobole okubeera nga atukola ki? Nga atwanukula. Tubeere nga guno mwezi Allah yatugamba mwezi gwaki? Gwa Qur'an. Tubeere nga tusoma ekitabo kino kyaki? Kya Qur'an. Tubeere nga twetegeka mu butuufu bwakyo olwaleero, kubanga enkya tusiiba twandibadde hajati buli omu kati pulaani y'ogirina ekwatagana Qur'an, ogenda kusoma otya? Bwetugamba okusoma Qur'an tekitegeeza nti bano abasoma Qur'an bokka baba basobola okusoma ki? Okusoma Qur'an. Naye naffe abawejjesa, jjukira era batugamba nti nno awejjesa ate empeera ye nnene nnyo okusinga oyo akola ki? Okusinga asoma obulungi. N'olwekyo gwe mu kuwejjesaako weeteeseteese kola kyenkanawa okuwejjesaako. Bw'oba tosobola yadde okuwejjesa ekitegeeza nti gwe togenda kusoma Qur'an. Guno mwezi Allah akugambye gwaki? Gwa Qur'an. Wuliriza Qur'an. Alhamdulillah ennaku zino Qur'an zibeera ne kuno kuki? Ku ssimu. Abantu balina zino smartphone. Qur'an namba ogiteekako n'ogamba nze kati nja kuwuliriza Bakara kuva wano mpaka wali, obeere nga obali wamu abo abakoze eki? Abasomye Qur'an. N'olwekyo engeri nnyingi nnyo bikkula Qur'an ng'ogoberera omusomi, ng'owuliriza, nga bw'ogikola ki?
nga bw'ogiraba ojja kubeera nga naawe osobola okubeera nga obalibwamu abo abasomye Quran. Tubeere nga tulongoosa emyoyo gyaffe eri ekitabo kya Allah, kubanga Allah atugamba nti ajja kutusonyiwa era ajja tusuubiza mu bino byonna okututukako mu guno omwezi. Tujjukire nnyo bwe tuba tusiibye hajati, tujjukire nnyo baganda bange mwenna abali eyo abatulaba, bwe tuba tusiibye tujjukire nnyo, tufumintirize nnyo ku nnyonta eno n'enjala etuluma, nga tugiteeberezaamu ku njala n'ennyonta ey'okunaku lw'enkomerero. Olunaku lw'ekiyama lugenda kubeera lwanjawulo nnyo, luzibu nnyo, naye buli nnyonta weekuluma, buli njala weekuluma, fumiitirizaamu ekibeerawo ku lunaku lwa kiyama. Baganda bange era mbakubiriza okubeera nga tusaddaake mu buli ngeri yonna. Tusaddaakire abeetaavu, tusaddaakire abaavu. Waliwo enjawulo hajati wakati w'abeetaavu n'abaavu, naye tufube okulaba nga tubasaddaakira. Mu mwezi guno wenyagire empeereza ez'okusaddaaka, kubanga buli kyosaddaaka Allah akikubisaamu. Okusaddaaka ngera bwe tusomesebwa abantu bonna tekitegeeza sente, kubanga nze sina sente za kusaddaaka. Okusaddaaka kitegeeza ebintu biki? Kitegeeza ebintu bingi. Okujja n'osomesa abantu akatiminnyo kokoze kofunyeeyo, kubeera kusaddaaka. Okumwenyeza mugandawo kubeera kusaddaaka. Ne bagaba amazzi n'ogatwalayo abantu ne bagasimbulirako kubeera kusaddaaka. N'olwekyo mu mwezi guno bannange tunyiikire nnyo, tufube nnyo, tulabe nga tukola tusaddaaka. Era tukola pulogulaamu yeyo okusaddaaka. Omanye nti nze bwe nnaafuna eryenvu nja litwala, bwe nnaaba nsobodde kacupa kange k'amazzi kamu nja kukagula nkatwale ku muzikiti, omusiraamu anaakasibulukirako mbeere nga nkoze yanampeesa empeera. Mu mwezi guno baganda bange tuyitirize nnyo okusaasira abaana abato, tuyitirize nnyo basaasira, kubanga era omubaka yatugamba nti si wamufu oyo atasaasira bato, kubanga mu mwezi guno buli kyokoleramu kikubisibwamu emirundi mingi. Bakubiriza baganda bange bwe tuba twakutulawo Oluganda, kale ffe abatannaba tukutulawo tubeere nga tukuuma nnyo Oluganda mu mwezi guno ogwa Ramadhan omutukuvu. Tukuume Oluganda. Abaaba batukutulako Oluganda, kubanga omuntu ayinza okujja n'asebo n'akukola ebintu nga bikwesalako, gwe nga toyagalira ddala kubeera nga okutulawo Oluganda, kubanga omanyi obukulu bw'Oluganda mu Busiraamu, naye oli n'alemerako n'akikola kakati gwe fuba nnyo okulaba ng'oddamu okuyunga Oluganda olwo. Allah atukubiriza tukuume ennimi zaffe ku ebyo bye tutalina kukola talina kubeera nga kwogera. Bw'oba tolina kyakwogera wakiri sirika. Tuzibirize amaaso gaffe ku ebyo mu mwezi guno gwa Ramadhan, tuzibirize amaaso gaffe ku ebyo bye gatalina kukola kulaba, era tuzibe amatu gaffe oba tuzibikire amatu gaffe ku ebyo bye gatalina kukola bye gatalina kuwulira. Tusobole okuva mu mwezi guno nga tuganyuddwa, tubudeebude bamulekwa. Bannange bamulekwa nsonga nkulu nnyo mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala, era atugamba nti bw'obudaabuda bamulekwa baabanno n'ababo balifuna abakola ababudaabuda. N'olwekyo mu mwezi guno tulabe nga tubudaabuda nnyo bamulekwa. Twenenye eri Allah. Hajati teri muntu atasobya. Tusobya mu bugenderevu ne tusobya mu butali bugenderevu. Kati bwe tuba twenenye byonna bye tusobezza Allah nga tutegedde ne tusobezza Allah nga tukoze tutegedde. Twenenyeze n'abantu betwakola betwasobya, Allah asobole okubeera nga atusaasira era atusonyiwa ebibi byaffe. Tuwanike emikono tusabe Allah mu kisiibo kino. Ebintu bingi nnyo tuli beetaavu ku ye, tusabe kubanga ye Allah yeweekisa asinga bonna abeekisa, era mwanukuzi bw'obeera nga okoze obeera nga omusabye.
twenenye ddala ewa Allah. Tubeerenga tukakasa nti Allah alayira obunene bwe, erayira obunene bwe n'amaanyi ge nti si wakuddizibwayo nga eddibwa we tekoze eki teyanukuddwa, oyo anaabeera nga amusabye muki mu kisiibo. Omusiibi Allah yalayira nga yeerayirako obunene bwe n'ekitiibwa kye n'amaanyi ge, teddwa ye tesobola kuddayo nga takoze eki, nga tamwanukudde. N'olwekyo tubeere nga tusaba, tubeere nga tujjukira Allah essaawa yonna asobole okubeera nga ayanukula ki, ayanukula edduwa zaffe. Nyongera okubakubiriza okusiibulula abantu. Jjukira nti bw'osiibuludde ofuna empeera y'oyo eyenkanankana n'oyo akoze eki, asiri, wadde nga ye tetooleddwako wadde n'akamu n'akaki n'akeddagala. Waliwo abamu batugamba nti kyenkanankananga, oluusi kyenkananga okusiibula omusiibi, kyenkanankananga obuzito bwaki bwenkanankananga omuntu atadde omuki, atadde omuddu, era ebibi byo byonna ebyemabega bibeera nga bikola ki, bimusonyiibwa lwakukola ki, lwakusiibulula. N'olwekyo tufube nnyo. Abantu bagenda bagamba abantu bonna bano abali wano basobola okukola ki, basobola okwesiibulula. Ate abantu baleeta ebintu ku muzikiti, ate nga abantu abasobola okwesiibulula basobola obikola ki, gwe tofaayo oba ani akisiibulukiddeko oba ani akoze eki, akisiibulukiddeko. Gwe nniyayo yakukola ki, yakusiibulula olyoke ofuna empeera ki, ne bagaba amazzi kera ofumba amazzi go gateeke mu kadomola otwale ku muzikiti, abantu bakole ki, banywe, babeere nga basibuluka nekyo kyoba okoze eki, kyoba obawadde. Ekirala, omuntu yenna, omubaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tugamba nti omuntu yenna abikkirira obumogo bwa musiraamu munne mu kisiibo kino, naye Allah wakumubikkirira obumogo bwe ku lunaku lwaki, ku lunaku lwa kiyama, ku lunaku lw'enkya. Ate tumanyi ffenna tewali muntu atalina buki, atalina bumogo. N'oyo anaasiba obusungu bwe omwezi guno gwa Ramadan, Allah wakusiba obusungu bwe obwa Allah ku ye ku lunaku lwaki, ku lunaku lwa kiyama. Togenda kulaba ku busungu bwa Allah lwakubeera nti wasobola okufuga obusungu bwo mu kisiibo ki ekiba kikoze eki, ekiba kikusanzeeyo. N'oyo agulumiriza mulekwa, Allah naye wakumugulumiza ku lunaku olwaki, ku lunaku olw'enkya. Ebyo byonna bitulaga nti empeera gye tulina nene era yaki, y'amaanyi. Tulambule n'okulambula naddala abooluganda, era nakyo omubaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakitukubiriza tubeere nga tulambula abaki, abooluganda. Allah asobole okutusaako ekisa kye ku lunaku lwaki, ku lunaku lw'enkya. Weeweeyo olambule abooluganda, tulambula abooluganda, olambula n'abalwadde bonna, obeere okubeera nga kubanga guno omwezi gwa mpeera. Empeera zonna z'osobola okukoleramu beera nga osobola ozikola ki, ozikola. Ekirala, tusabire nnyo omubaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kubanga Allah atugamba nti buli lw'osabira omubaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ate yakusabira emirundi emeka, emirundi 10, era wakumwesambya. Oyo yenna anaabeera nga asabye ayitiriza okusabira omubaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah wakumwesambya omuliro jahannam mu kisiibo muno. Era omubaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atugamba nti ate oyo asaala eswala 5 Allah wakumusasulamu eswala 7 mu mwezi guno gwaki, ogwa Ramadan. Eswala 7 ku swala 5 z'obadde osaale muki, buli lunaku. N'oyo anaanyiikira okusaba ennyo mu mwezi guno, era atugamba nti ebipimo bye byakubeera nga bimwanguyira nnyo ku lunaku lw'ebipimo. Olunaku lw'ebipimo lwe lunaku lwaki, lwa kiyama. Ku lunaku lw'ekiyama bw'obanga wasiiba n'osiibira ddala bulungi, Allah agenda kukwanguyiza ebipimo bwe bibeere nga kugamba ebibi biwewufu nnyo ku biki, ku birinju. Ejjukira nti abadde atukola ki, atukubisizaamu emirundi ki, emirundi gyonna. Era atugamba nti oyo yenna, omubaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atugamba nti oyo yenna asoma aya emu bweti mu Quran mu kisiibo muno,
wakuweebwamu empeera y'oyo asomye Qur'ani yonna mu myezi emiki emirala. Bw'osomye muno aya si alfu, aya emu, alif lam mim, eyo aya ogenda kubalibwanga eyasomye Qur'ani ki yonna mu myezi emiki mu myezi emirala. Era tujjukire nti bannange mu kisiibo muno tujjukire nti omubaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tujjukiza nti mu kisiibo shaitani ebeera ki musibe. N'olwekyo ebigenda okukubuzaabuza bikujje ku mulamwa bigenda kubeera nga biki bitono. Shaitani yenna oli omukulu wabeera musibe, ne buno bushaitani obubaka bwe bwabeera atumaatuma nabwo bubeera bukola ki bubeera bonna bubeera ku njegere. N'olwekyo tetusuubira kubeera nga okola ebisobyo kubanga shaitani yandibadde akubuzaabuza shaitani ki musibe. Era aluba tugamba nti omulyango gw'ejjana muki muggule mu kisiibo. Ate jjukira abasiibye balina omulyango gwabwe gwe bagenda okukola ki okuyitamu, omulyango gwabwe ki Rayyan. N'olwekyo tufube nnyo era twegayire Allah abeere nga atusaasira, abeere nga tuva mu kisiibo muno nga atusonyiye nga tuyingidde emiryango egyo emiggule egyaki ejja ejjana. N'olwekyo baganda bange ebirungi ebiri mu kisiibo bingi nnyo nnyo nnyo, tusobola bikola ki tusobola bimalayo. Wabula mbakubiriza tubeerenga tulina enteekateeka. Omwezi guno ogw'ekisiibo si gwa kuyitamu buyisi kugamba gwatandise leero kati twakasiba mmeka 5 kati twakasiba mmeka 10 tubuzaayo mmeka 6. Si gwa kuyitamu buki, si gwa kuyitamu buyisi, wabula tuguyitemu nga tumanyi nti mu kisiibo muno mpitamu ne kino ne kino ne kino ne kino, era kugenda okuggwako nga bino 5 bye nasetinga maze obikola ki obifuna. Era obeera mukakafu. Nze ndi musomesa naye ntera okubuuza abaana bange nga bamaze okukola ekibuuzo ne bagamba muyise. Bagamba ati madam tumanyi tutya oba tukoze eki, naye omuntu oba oyise era oba obimanyi byempandiise bye bituufu oba biki bikyamu. N'olwekyo ne mwezi guno ogwe wennyini ogenda kuvaamu ng'omanyi nti bye nateekateeka okukola bikoze eki bituukiriza oba bikoze eki binnenye. Mbakubiriza okubeera nga ebintu byonna byonna byetugeddeko waggulu tubeera nga tubigoberera, Allah asobole okutuwa okuyita mu mwezi guno nga tuli beesiimu mu maaso ge. Obwo obubaka bwe njagadde okutuusaako baganda bange, era mbaagaliza okusiiba okukola ki okusiiba okulungi, mbaagaliza okusiiba okujjudde emikisa, mbaagaliza okusiiba okujjudde baraka, era tuve mu kisiibo kino eky'omwaka guno 2019 nga tuli basiimu, Allah nga atusiimye era nga atuwadde ejjanaaye. Wabillahi tawfiq, subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajati ensejjudde abantu abalwadde. Bo abalwadde Obusiraamu buno bubalamira butya ku kisiibo kino, oba bayinza kukola batya okwenkanankana nga ggwe abaasiibye? Ekyokubiri, ensi eno gye tulimu ejjudde wansi n'okukola pulaani eyo gy'oteeseteese gy'ogambye nti abantu mukole pulaani musetinge ze bayita objectives oba emiramwa egigenda obatuukiriza mu kiruubiri lwakyo mu Ramadhaani muno. Naye oba okyali awo kino obudde ogenda okwekaliza nga mutuufu yabadde akamudde akadomolo katwala ku muzikiti, obudde bukoze eki bulemye okufunika. Abantu abo abasinga obungi be bayita ba corporates nga bakola wansi w'amateeka, bo bakole batya? Neyanza nnyo olw'ebibuuzo ebyo. Ekibuuzo ekisoose kibadde ku balwadde. Abalwadde balimu ba mirundi ebiri.
wabeerayo abantu abalwadde ab'obulwadde obw'olukonvuba obugenderera abantu abo nga tebasobola kukola ki kusiiba kati nga abalwadde ba sukaali abalwadde abatasobola kusiiba naye Allah era teyabalyaza amaanya bafuna empeera kasita golitaniya enzijuvu ofuna empeera yonna eyoyo abayakoze eki abasiibye naye nga okubirizibwa okubeera nga osiibulula ofuna omusiibi nobeera nga omusiibulula ekisiibo kyonna mugulira ebyokusiibula oba ekyandibadde kisinga obulungi nakumuyita omufumbire kubanga gwe tosobola kusiiba baba mufumbire wuwo ajje akole ki ajje asiibulukuke kubanga ebiseera ebisinga wano abamu bagenda ne bagamba gwe mbalamu bwe nti ndi eryenvu nekyapati neki nenzibalamu esente nenzimuwa naye agenda okwesanga nga ate school fees zikola ki zituuse nga tetasobola kukwata kugulamu byakola ki byakusiibulukuka ayagala kusooka kuwaayo ki school fees sekyandibadde kirungi omuntu oyo n'abeera nga ajja ewuwo n'omufumbiranga kijjulo n'obeera nga omukola ki ng'omusiibulula ate oludda abamu bakwatibwa ensonyi ne bagamba banandaba batya nga nze ngenda kusiibulukiranga waaki wooli naye bw'oba omuweereza ebyokusiibuluka ebyo nakyo kibeera kikola ki eriyo abalwadde n'alwala nga si bulwadde bwa bugenderevu naye n'alwala omusujja ne gukukwata ewiiki okkirizibwa okubeera ng'okola ki ng'olya naye bw'omala n'oliwa muki n'oliwa mu nnaku ekisiibo nga kikoze ki nga kiweddeko oba ng'oteredde n'obeera nga oliwo ennaku ezo wakola ki zewalya ng'oli muki ng'oli mulwadde ekyokubiri ekibuuzo kye ekyokubiri ekya wasiwasi njagala tubeere nga tufumiitiriza nnyo ku bigambo byetukoze eki bitwogedde bannange guno omwezi gwa njawulo era ebikolerwamu byaki bya njawulo tebirina kubeera bya bulijjo actually bw'obeera ng'oli musiraamu ng'opulaninga bulungi ng'omanyi bakukozesa abasinga omanyi bawa liivu ey'omwezi abasinga mu mwezi guno wewandibadde otwalira ki wewandibadde otwalira liivu yo n'omanya nti kati ngenze ku ibaada enzijuvu kubanga omanyi byogenda okufuna mu mwezi guno bisinga byonna byotakabanira mu myezi emiki mu myezi emirala ne byobadde ogenda okukola eri ku mulimu osobola okubifuna n'okusinga kubanga obugundi bwo bwonna bwonna obutebenke bwo bwonna bwonna kukkiriza ku kwonna kuli mu Allah tabaraka wataala era bye byagenda okukutuusaako oyinza okulanga bigenda kukola ki kusinga bino ebintu ebitubuzaabuza ate nodduka n'ogendako eri kola pulaani kyekyo kyenakugambye kola pulaani yo omanye nti bannange leero bambadde nebakasaawa bwezi kati bwenambala okusala tarawiya wano wenja okusomera wenja okusomera Qur'ani yange olwaleero luno nga tugenda okusala tarawiya olwaleero luno pulaani zo zandibadde zakoze eki zawedde dda gwatannaba kuziteekateeka fuba olabe ngaokola ki bwoziteekateeka ate banaye bwoba okola pulaani zo tokola kusinziira ku gundi ono Hajati Nambi ayinza okubeera ne pulaani ze kwegana oyagala otambulire mu buufu bwo bubuufu bwe bigenda kukola ki bigenda kukola gwekola pulaani yo osobola okugamba nti nze nja kumalako Qur'an naye nga tosobola kusoma jukira gwe tosobola kukola ki tosobola kugisoma kati weeteke kwoli agisoma nga bw'owulira njogera bwe nti naye bwakola ki bwagisoma gwe Qur'an yo ogenda gimalako otya ogenda kugimalako ng'ogiwuliriza ogenda kugimalako ng'ogiraba ogenda kusoma aya ezo z'omanye ssatu nga zoddingana nga olese nniya nti nze ayi Allah Qur'an yange nja kubikulanga bwe nti ne bwe nti naye bwe natuka kuzine aya zange nga nzisoma ayi Allah kino kyenkoze eki kyensobodde naye nkusaba onsobozi okubeera nga nkola ki nga neeyongerako n'olwekyo tusetinge ezo ebigendererwa byaffe okusinziira ku buki obusobozi bwaffe gwe bw'oba onoosobola kuwaayo siringi 10 kyokka nga kyoyagala okusaddaaka buli lunaku era kyoba okola kyoba owaayo togamba nti maama bali bawaayo 10 kakati nze naawaayo ki 10 kyo bwe kiba kisobola tekigula lyenvu 10 wabula amenvu bagatunda meka oba 2
omunwe akenvu ndowooza bibiri oba bisatu kitegeeza gwe ojja kugula omunwe gwo mu nnaku ki mu nnaku 3 ojja okugulira omunwe gwaki gwabyenvu kubanga wali oba tosobola 10 tosobola kusonda bisatu bikola ki n'olwekyo teri muntu atasobola kukyusaamu mu mbeera ye okusinziira ku buki okusinziira ku busobozi bwe wabula tumanye empeera ze tulina okufuna mu kisibo muno era tulabe nga tukyusaamu era bw'obanga ogenda kutambulira ku mbeera yo gy'obadde otambulirangamu buli lunaku ojja kubanga togenze kuganyulwa muki omwezi guno kubanga guno omwezi gwakweddaabulula tufune kye tujjamu ekinatutwala mu myezi miki emirala mpaka Allah walituusa ku Ramadhan ate erikola ki eriddako inshallah n'olwekyo tubeere nga tulabanga tweteekerateekera stepu zo ogenda zikola ki ogenda zitambula otya tarawiyayo abantu abasinga bagamba tarawiya ate ku muzikiti imaamu yakusomera Qur'an ate abandi bagamba kyandibadde kirungi tarawiya n'okisalira ku ki okisalira ku muzikiti kati gwe mutima gwe kikugamba kyowulira nga kyosiimye kyoba okola togamba nti lwakuba aja tinambiye tarawiya agisalira waka naawe Hadija ojja gisalira waka gweyinza okubeera ngaekulema ng'olugira bwoti n'osumagira olugira bwoti nogaakansooke neebaka eyo nekola ki nekuyitaku naye ng'ate ku muzikiti okikola ki okusobola n'olwekyo weesettinga eggwe wennyini naddala abakyala bannange bakubiriza abakyala tulekera nnyo empeera abaami ne babeera nga bazikola ki nga bazitwalako naye nga Allah atugamba tuvuganye mu ki mu ddiini ye tolekera kubanga asinga obulungi muffe oyo asinga ki ebikolwa ebirungi mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala. Mpozi njagadde era mbuuzeeyo ekibuuzo ku bakyala abafumbo abazaala Ramadhan ne musango oba yakalufuna n'azaala agenda okuyingira mu Ramadhan endala ng'akyayonsa n'azaala Ramadhan ne ziyitawo nga za myaka giringa 3 nga gigolebeganya nga mutuufu ye baami tasobodde kukola ki bo balamulwa batya kuza ate bo ndaba nga balinga abababeeryazamanyiza ennyo ate era n'ekyo era nakyo kisinziira kubanga gwe embeera zo ng'oli lubuto oba ng'ozadde siza embeera zange nga ndi lubuto obanga zadde nze bwembeera olubuto nsobola okusiiba mpaka nenkola ki nemmalako naye ate eriyo oli nga takola ki nga tasobola n'olwekyo engeri eyo erimu engeri nga 2 ekisooka osobola okusiiba oluvannyuma naye bwebanga mwaka ku mwaka bw'ate awo oba olinawo egundi endala esobola okukola ki okuliisa jjukira tewasiiba luli olina okuliwa luli ate nekino kikusanzewo era tokoze eki tosiibe obeera nga okola ki nga oliisa naye nga bw'obanga ofunyemu akagapu ekyandibadde kisinga obulungi nobeera nga okola ki nobeera nga osiiba baseka batusomesa nti era oyinza okubeera nga okulyako weetiririra ggwe oba otiririra ki mwana bw'oba gwokosebwa oba mwana yakola ki yakosebwa era wabeerawo ki wabeerawo engeri bw'oba gwokosebwa osobola okukola ki okuliwa oluvannyuma naye gino emyaka egidiringanye 1 2 3 ate nga kitufu abantu bakola ki yebali ekyandibadde kisinga obulungi leeta niya obeere nga okola ki nga oliisa mu kino ekisiibo wallahu yalam kubanga ekijja tomanyi kinakola ki kinaabeerawo naye nga nsonga eyo nkulu nnyo ku ki nsonga eyo nkulu nnyo ku bakyala maze waliwo engeri omukyala tasobola kuliisa n'omwami we nga tasobola kukola ki tasobola kuliisa nga tebalina ssente gye bali nga beetaaga kukola ki nabo bennyininyini beetaaga kusiibulwa kakati awo mu mbeera eyo nga tosobola omwami we tasobola kuliisa naye tosobola kukola ki kyekyandibadde kisinga okubeera nga kikuchalenjinga mu mbeera eyo bw'obanga togenda kusobola kuliisa Allah yasinga okukola ki okumanya Allah musaasizi ate musonyi ate amanyi ki niyayo kubanga ye Allah buli mulimu wakumusasula kusinzira ku ki ku nniya kyandibadde kisinga obulungi n'olabayo ennaku endala n'okola ki n'obeera nga
osiiba ng'embeera eno emaze okukola ki embeera eno emaze okuggwaawo. Mukwano gyaffe mutambudde naffe emyaka gyonna kuviira ddala 2012 myaka mingi. Twebaza bambi okubeera nti mwewaayo okubeera wamu ne Union of Muslim Women and Organizations in Uganda nga mutuusa ddaawa mu guno omwezi omukulu ennyo gwa Ramadan ku basiraamu ba Uganda, era nga tukakasa ku lwa UBC nti omusiraamu yonna gy'oli osobola okubeera ng'otulaba, osobola okubeera nga ddaawa eno ngiwuliriza ate ng'ofuna emigaso gyayo mu bulamu bwo. Tubaagaliza nate era Ramadan ennungi. Hajjati Kibira ayogedde ku bintu bingi, naye njagala mubuuza nti abantu abasinga tetumanyi kusaba, era nga kyekimu ku ebyo ebiteekawo ekkoligo bye tusaba ne bitatuukirira. Abantu bandisaanye kusaba batya? Era n'ekyokubiri, abasiraamu bangi tuyisa nnyo ebintu ebikyamu ku nnimi zaffe, ne twogera bino ne twogera biri, oluusi bulimba, oluusi lugambo, oluusi kuwemula, oluusi ebintu ebitali byanjawulo ebyenjawulo ebiyinza okubeera nti bitutangira okubeera nga tukozesa ebigambo ebirungi omubaka Rasulu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bye yalagira nti tubeere nga buli kiseera oyisa ebigambo ebirungi ku lulimi lwo, ng'ebyo byogera eri munno, era nti ne batusuubiza nti bw'okola ekyo ofunamu ekirungi era okuva ku oyo gw'oba oyogera naye. Abantu bakole batya mu nsonga zo ebbiri? Neeyanza nnyo neeyanzeege kakati ku nsonga y'okusaba. Omubaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatugambye nti tuwanike emikono mu kisiibo kino tubeere nga tusaba Allah, kubanga mu kisiibo Allah ali kumpi nnyo naffe era atukwatirwa ekisa, era tetusobola kuddayo nga edduwa zaffe takoze eki tazaanukudde. Omusiraamu yenna okusaba mu dduwa, edduwa zirina obukwakkulizo bwaki obukwakkulizo bwazo, naye edduwa yandibadde ennungi, yandibadde esinga obulungi, yandibadde erimu ebintu bisatu. Ekisooka mulimu okubeera ng'otendereza ki Allah. Ebigambo ebitendereza Allah bingi, ate Allah atugamba byangu nnyo, biweefufu nnyo, naye ng'obuzito bwabyo ate bizito waki bizitowa nnyo. N'olwekyo bwe tuba tugenda okusaba tubeere n'okutendereza ki Allah. Osobola okuleeta tasbihaati zo, subhanallah subhanallah subhanallah, alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, allahu akbar allahu akbar allahu akbar. Ebyo byonna birimu okutendereza ki okutendereza Allah. Kakati tuulaawo eddakiika zo omanye nti bwe subhanallah bwe mba njagala kukoza subhanallah zange 10, tasbihaati zange 10, kintwalira eddakiika mmeka? Nti 5. Nzi kintwalira 10 na mmeka? 15. Ekyo kikole ki? Okiteeke wali. Bw'omala akakwakkulizaako okubiri tulina okusabiramu ki? Omubaka, kubanga Allah atugambye nti buli we tusabira omubaka omulundi gumu empeera tufuna ye atusabiramu emirundi emeka? 10. N'olwekyo mu dduwa zaffe tugenda okusaba mu kisiibo muno tuyitirize nnyo okubeera nga bwe tumala okutendereza Allah tuzeeko okusaalira ki? Omubaka. Okusaalira omubaka abantu bagenda ne bagamba omubaka oba bamusaalira batyo, naye nga yeeswala eno eyaki eya bulijjo, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Jiddingana naye ogimanye nti mba mu lunaku nkyagala okukigamba emirundi 10 gintwalira eddakiika mmeka? N'olwekyo mu budde bwo omanye nti wano kijja kukola ki? Kijja kujyawo. Kati bw'omala okutendereza Allah wennyini okole ki? Osabe. Saba byonna by'owulira nga okola ki? Obyagala. Allah atukubiriza okumusaba n'ebitonde bye n'ebitendo bye, amannya ga Allah amaki? Amalungi, Asmaul Husna.
gasabe beera nga ogasaba ya Rahman ya Rahim ya Maliku ya Kudus ya Salam mpaka wono gamalayo meka kyenda mu mwenda bwoba togamanyi koma kugukola ki ne bwe liba limu lyokka bweriti ng'ogambye leero olunaku lwa kusatu mu Ramadan tie linnya lyenjagala ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum ngenda ddiddingana emirundi 10 kyoba okola ki kyoba okola naye nga edduwa singa obulungi era gye tumanyi abantu abasinga bagisaba mwana tumukisiibwa nno mokka so nga ate edduwa eyo esobola ddala n'okugenda n'emyezi gino ekitali gya kisiibo. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimul afwa. Eyo yedduwa esinga obulungi ki beera ng'ogiddiŋŋana etegeeza ki ayi Allah oli musonyi era oli okola ki kusonyiwa tusaba okole ki okusonyiwa beera ng'ogiddiŋŋana ng'oggyeko buli okukuliza obuki obubiri kati wano okola ki weesabira teekako byonna by'oyagala ate buli kyonna ky'oyagala tekibulwa mu bitendo bya Allah bye twakoze eki bitwagambye oyagala bugagga oyagala kwagalwa oyagala magezi oyagala sente oyagala ki buli kimu kyonna kikola ki mwekiri n'olwekyo genda ku ekyo kyokola ki kyoyagala Allah ajja kutunuulira n'ekisa era edduwa yakole ki ajanukule n'olwekyo tubeere nga tusaba munsaba eyo tusabire bazadde baffe tusabire abafu baffe edduwa ey'okusabira abazadde tukola ki tukimanyi rabbi gafirili waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira tusabire abafu baffe ayi Allah saasira abafu baffe bagaziyize entaana zaabwe batere mu ki ekitangaala abasonyiwe byonna ebyabakola ki ebyabasobako ebintu by'okusaba nno mwana wattu bingi nnyo bwebiti tebiggwaayo naye omuntu agenda n'abeera awo nga tamanyi kyakukola ki n'awanikayo emikono ogenda okulaba nga gikoze eki naye abo ng'oyo asoma dduwa mpanvu nnyo oba dduwa kyeyo gyasoma eki empanvu ennyo gwe yonna oba osoma Al-Fatiha wanika emikono gyo osoma Al-Fatiha zo emirundi giddiŋŋana emirundi 7 oba osoma ayatul kursiyu wanika emikono gyo osome ayatul kursiyu naye tuva mu kisiibo kino nga teweetereddeewo kadde kakugamba nti nze kano kadde kange kakukola ki kakusaba era Allah atugamba tewali jjiji ku dduwa yaki ya musiibi naddala nga essaawa z'okusibuka zikoze ki byonna by'oyagala wano ng'okutte entendeyo okutte eryenvulyo okutte amenvu ebulayo dakiika 10 beera ng'okola ki kubanga tewali jjiji makkati g'edduwa y'omusiibi ne Allah naddala ng'asabidde wano ku ssaawa zaki z'okusiibuluka. Ensonga endala gye wayogeddeko tugambye nti tukuume olulimi lwaffe ku ebyo tutalina kukola ki etutalina kwogera ebitalina kwogera era obyogedde ekisinga abantu bagenda ne badda mu bintu byaki mu bintu by'olugambo mwana abantu baagala olugambo oli olukulaba bwati omanye ekiri wano n'otuma lugamba bannaayi naye kaakati fuba nnyo okulaba nga weewala olugambo ate ne bana abalukuwa Assalamu alaikum so mwegamba ki wasomye ku dduwa eno omubuzeebuze omujje ku mugundi yaki omujje ku lama lw'olugambo tokonjera banno biki bigambo oba okukubeera lubeera lugambo noza si lugambo kubeera kukonjera tokonjera banno togeya banno byebyo tutalina kwogera muki mu kisiibo muno togeya banno tokonjera banno tovuma omuntu abeera n'abeera ng'avuma ki ng'avuma banne mulabeni omusiru oyo mugwaga oyo embwa eno
ebyo byonna bigambo kwega byagala ekifuukira ki bya bulijjo. Kakati fuba nnyo okulabanga weegendereza ebigambo by'ofulumya ku ki ku lulimi lwo. Tovuma banno, togeya banno, tolimba. Okulimba nako kwatufuukira mu ki omutawaana. Omuntu ayogera ddala nakukabira n'okirabira ddala nti wanaakola ki animba, naye gwe beera conscious nti bannange okulimba nina okukola ki okukendeeza. Abantu balimbira ku ssimu, nkubira essimu n'ombuuza oli luddawa, tye ndi wano Ugimbi, ate neweewunya nti ne abantu mu takisi nga n'abantu abaya bonna 13 bakuwulira, muli Mulago kyokka oli n'akugamba ndi wano ku UBC nga takisi etambula eriwa, abantu ne bakyuka ne bakutunuulira. Kakati gobeera muli ng'ogamba naye nange nakoze eki nasiibye. Oleme kubeera ng'okola ki ng'olimba. Awo tujja kubeera tukuumye ennimi zaffe ku bigambo bye tutalina kukola ki tutalina kwogera. Kuuma amaaso go kwebyo bye gatalina kukola ki bye gatalina kulaba. Naye kati ekyo Hajjati kizibu nnyo, era kankuwa example ya kameramaani wa UBC nga yageze ku mukolo okukwata bambi kiyinza obbabeerera ekizibu naddala ennyambala y'abantu ogimanyi betuyitako bo bakole batya. Kaakati awo wabanga byotalina kukwata byebiriwa mu mulimu gwo, kubanga mu mulimu gwo bakutumye story, ebyo byolina okukola ki byolina okulaga byolina okukwata. Naye era fuba nnyo bwoba olinayo munno atali nze ndaba wano abantu abakola kati nga mu Easter nga bakola ekitongole kikola ennaku 24 ennaku 7 naye kwola olwa Easter oba olwaki bagambayo Musiraamu kati leero gwogenda okukola ki gwobeerawo. Ate neeno bakama baffe bennyini tusobola okubeera nga tulina ekintu bataddemu gamba era kino sijja kikola ki sijja kisobola. Wabagaye nti olina okukikola. Obusiraamu tebujjaawo gundi ekyo kimanye nti ekyo kikoze lwaki lwabuwaze. Ate oba obusiraamu bukugamba bw'oba bakufosinze nakuliyambiza osobola ogikola ki osobola ogira. Naye kino kyebakugambye kyolina okukola ki naye nga gwe nga gumanya nti mutima gwo kikyawa era sikola ki sikyagala. Totunuulira bantu kutunuulira bantu batakola ki batakwatako nolaba abawala abambadde abamabeera agali ewabweru era gwe omusajja asiibye nga gwobakola ki nga gwobalaba. Fuba nnyo okulaba ng'ozibikira amatuugo. Abantu ennyimba zatufuukira ki ennyimba zatufuukira ennyimba. Vidiyo buno butambula ku WhatsApp bwatufuukira ku ki WhatsApp. Oli n'ateekamu ne earphone asobole okubeera nga yekka yakola ki yawulira. Ate ebyo birimu era ebintu by'omanyi nti bino kubiwuliza biki bifu. N'olwekyo ebyo byoba ozibikirako amatuugo kubanga tolina bikola ki tolina biwulira. Obeere nga ova mu mwezi guno ng'ofunyeemu ekyo kyennyini kyolina okukola ki okubeera nga ofunyeemu. Tufube tulabe ebiba bituzitoweredde nga bituyiseeko lwa buwaze era tubikole mu buwaze era n'obukola ki n'obukyayi. Hadithi y'omubaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam etugamba nti omuntu bw'olaba ekintu nga tokyagadde osobola okukijjawo ngeri za mirundi emeka za mirundi 3. Esooka kijjeewo naki n'omukono gwo kijjeewo kiveewo oba okijjawo bwokola otya naye kijjeewo n'omukono gwo. Eyokubiri kijjeewo n'olulimi lwo kyogereko obanga tolina kubeera nga okoze bwoti bakugamba kino kyogereko bagamba naye bannange ndi mu kisiibo kino nandibadde sikikoze. Naye era nayo bwe kiba nga kigaanye kitamwe muli mu mutima gwo wadde nga yegundi esingayo kubeera ennafu naye nga nayo Allah gituteerawo okubeera nga tugijjamu ku kintu kyetuba tetukoze kyetuba tetwagadde. Mu ngeri eyo tukozese obukodyo obwo busatu kubeera nga tuziyiza bye tutalina kuwulira,
tuziiza bye tutalina kulaba, tuziiza bye tutalina kukola ki kwogera. Inshallah. Basiraamu bannaffe mwenna mu Uganda tubaagaliza Ramadhan ennungi. Muwulidde ebirungi bya Ramadhan, muwulidde ebyo bye tulina okubeera nga tubyettanira tusobole okubeera nti tufuna empeera n'emikisa n'obulungi kuno ku duniya ate ne kwahira insha Allah. Bannange tunyweze obulungi bw'obusiraamu, obulungi bwa Ramadhan nga bwe bagitugambye, ate tutaayize era tusabe nnyo Allah tusaasire tubeere nga obumogo bwaffe emize gyaffe tugifuga mu mwezi guno ogwa Ramadhan, ate era kigenderere mu bulamu bwaffe mu buwangaazi bwaffe Allah bw'anaaba atukoze ki atuwangaazizza. Nsaba okutumirako ba founder members bonna aba Union of Muslim Women and Organizations in Uganda, era neneebaza mwenna ba district amiira mwenna gye muli ba members ba Union of Muslim Women mu ba districts ag'enjawulo mu Uganda. Nkutumira gwe Fatuma ow'Ennakapiripiri, nentumira Hanifa ow'Eggulu, nentumira Zainabu ow'Eruweero, nembatumira ab'Ekisoro, bakwano bange mwenna ab'Ekisoro, nembatumira bannange ab'Ebutambala Ebutambala gyenva, nembatumira ab'Empigi. Bambi mbagaliza Ramadhan ennungi. Ramadhan eno tuginyweze era tugyettaniremu. Bannange umuwo ku luno egenda kubaleeta mwenna. Abakyala mugenda kulaba abakyala ab'enjawulo, abakyala bayinginiya, abakyala abaasoma. Twagadde tulage abakyala, omukyala omusiraamu olwaleero 2019 yaani era atuuse ku ki. Abakyala basomye mugenda balaba, abakyala bakoze ebintu ebyenjawulo, okuwandiika bitabo, bayinginiya. Abakyala abasiraamu mu butuufu bavuddeyo nga bwe mugenda okulaba abakyala ab'enjawulo mu Ramadhan. Muwulize nnyo emisomo gino. Bagambye gitandika ku ssaawa 5 ez'ekiro mpaka ku midnight, ne giggwa ne giddamu. Omusomo ogwo gwennyini oguba gulagiddwa ekiro guddibwamu ssaawa 11 ez'okumakya mpaka ssaawa 12 ku TV yaffe egaggadde UBC. Neneebaza management ya UBC, beebaza baami, nsaba Allah abaweemu ekyo kyonna ekisinga obulungi, okubeera nti mutuwa emyaka mingi mubadde naffe mutambuza ddaawa mu mwezi guno omukulu ogwa Ramadhan, okubira ddala ku MD Sebo kweyaza nnyo, n'omwami Jamiru atukwata, ne Tony atu editing. Baami mwebale, nsaba Allah oyo yekka yasinga okumanya ebyo bye mwagala abibatuuseeko busera. Njagala okuwumbawumba nga tusuubiza ba members baffe aba union nti nga bwe twatandika mu 2012 nga n'olwaleero tukyabaweereza, tweyama kulwa Allah nga tuwadde obulamu n'amaanyi. Tujja kutambula nga tugenda mu maaso, tusaka kino tusaka kino, tusaka emikwano kati nga UDC n'ebintu ebirala eby'enjawulo tugenda okulaba nga tusobodde obituukako olw'okusaasira Allah subhanahu wa ta'ala. Bannange, Ramadan Karim, Ramadan Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika nsabe Hajat Hadija Kibira ng'akola kati nga lwaleero Vice President wa Union of Muslim Women abeere nga batuusaako obubaka obuwumbawumba programu eno insha Allah. Nange njaga okutwala omukisa guno okwebaza bonna abatukwatirako mu ddaawa mu bakyala mu Uganda, kubanga tukimanyi bulungi nti omukyala kasita abeera nga atebenkedde ku ddiini ye, omwana agenda kutebenkera n'ensi egenda kukola ki? Kutebenkera. Njagala okutwala omukisa guno okwebaza abakyala bonna abenyigidde mu ddaawa ebbanga lyonna, n'okukubiriza abalala bonna nti mujje bannange, guno omulimu ffenna gukola ki? Gutukakatako. Era nange ntwala omukisa guno okwebaza aba UBC batubeereddewo mu kutambuza kwa ddaawa waffe ono. Nebaza abantu ababeera nga batulaba ne babeera nga basanyufu gye tuli, era tusaba Allah nabe abawe empeera ennene ey'okubeera nga bakola ki? Batwagala. Twala omukisa guno okutumirako abaana bange Uzaifa, Waliya, Abdulfatah, Husna, Umaru, mwenna abeeka mbagaliza ekisiibo ekirungi. Ntwala n'omukisa guno okutumirako abeewaffe
twakafiirwa tata waffe alhamdulillah Allah amusaasire omwezi oguwedde. Mwenna bannaye tufube nnyo okulaba nga tusabira taata Allah abeere nga agaziya kabbuliye. Batumidde nnyo mwenna Mukuuma, mama wange Mukuuma, mama wange Musigire, mama wange Mukebezi, baganda bange bonna okuva ku baaba mpaka ku Hawa akola ki asembayo. Bannange mbaagala nnyo era nsaba Allah abanguyize omwezi guno ogwa Ramadan. Ntwala n'omukisa guno okutumira ku abasiraamu bonna abawa zaka era mbakubiriza okubeera nga mutwala zaka yammwe mu House of Zaka wali ku Old Kampala. Tubeerenga empagi eyo nayo tetukoze eki tetugirese mabega, kubanga empagi z'obusiraamu ziri 5 otuusaako 4 emu n'ogyerabira nga ate ogisobola ogenda kubeera nga ennyumba yo tekoze eki teteredde bulungi. N'olwekyo ntwala omukisa guno okuyozaayoza ne Dr. Ibrahim Matovu olw'omulimu omunene gwatukolera mu House of Zaka mu Education Fund. Ntwala n'omukisa guno okutumira aba Uganda Muslim Women Vision, anti ye mother organization ya Uganda Muslim Women Vision. Bannange mbatumira nnyo, mbaagaliza ekisiibo ekirungi era mbasaba mubeere mujje mwenyigire misomo gino gino gya mwezi mulamba, tubeerenga omuwo tumukoze eki omuwo tumubuutikidde. Wabillahi tawfiq walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bannange Ramadan Karim, Ramadan Mubarak. Bwe tutyo bwe tuguddewo Ramadan ey'olwaleero 2019. Tusaba Allah akkirize musabireko tusobole okubeera nga tuleeta emisomo egya ddaawa, naye ng'olwaleero tugenda kusinziira nga tubakubiriza okukola, nga tubakkiriza okutegeera obusiraamu bwaffe, nga tubakkiriza okubeera nga tuli wamu nammwe, nga tutambulira wamu, tubeere nga tetweyawulidde inshaallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpozi ntumirako n'omwami wange omulungi n'abaana bange nange ne nazaala wange empigi Sara, mukyala Seewa ne mwami Seewa na mwenna abalala bonna abali tulaba wano mu Uganda ne wabweru wa Uganda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.